Bano balumiriza Dr. Kaggwa okubasengula ku ttaka ate Minister Dr. Sam Mayanja n'abaza ku bibanja byabwe nga yeesigama ku kiragiro kya President ekyabaweebwa oluvannyuma lw'okukola okunoonyereza kw'akakiiko akalwanyisa enguzi mu maka g'obwa President w'eggwanga aka State Anti-Corruption Unit. Olwaleero kkooti bw'ezzeemu okuwulira omusango gwabwe wabula n'egwongezaayo okutuuka ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'ekkumi omwaka guno okusoyaasoya enjuyi zombi ebibuuzo engeri gye bajja ku ttaka ate ne Dr. Kaggwa engeri gye yalifunamu. Oluvannyuma lwa kkooti abatuuze bawanise ebipande nga bagamba omugagga Kaggwa abafuukidde ekizibu nga kati amaanyi g'abalaga alabika agasinza ne President wamu ne Minisita eyabalagira okudda ku ttaka. Wabula wano omugagga Dr. Kaggwa w'asinzidde n'abasekerera ng'agamba byonna bye balowooza babirowooze wabula eky'okudda ku ttaka lino ekyo kikafuuwe. Ono alayidde okufa n'obutanyagwa nga bw'ajja okuddizibwa ettaka lye kuba akaabye amaziga agamala olwa minisita ye gw'ayise omufere. Kiyingi Emmanuel munnamateeka atubulidde ebivudde mu kkooti. Tuyisizza resolution nga tugamba nti abantu abalina obeerako akakiiko babeereko era akakiiko bateekebwe mu nkola era balondoole ebizimbe. Kyennyamiza nnyo okubanga akakiiko akalina olondoola ebizimbe aye tekaliiwo, kakitegeeza ebizimbe bwaliba biki? Kyokka ayongerako nti ekyessanyu ekiriwo kkooti ekkiriza okwesitula etuuke ku ttaka eryogerwako nga tennatandika kuwulira njuyi zombi kyagamba kyandijjayo obwerufu mu nsonga eno. Boye Ivan munnamateeka wa Dr. Kaggwa agamba Kaggwa yawaabira abantu 12 era ng'ennaku z'omwezi 13 baakusoyebwa ebibuuzo era ne Kaggwa naye asoyebwa ebibuuzo ku ngeri gye yajja ku ttaka lino. Kinajjukirwa nti ettaka lino omugagga Dr. Kaggwa agamba lirye bwoya era nga yagaana abalirinako ebibanja ekyawaliriza akakiiko ka Anti-Corruption Unit okukola okunoonyereza era ne kavaayo ne alipoota ng'abantu 12 baagobwa mu bukyamu ku ttaka lyabwe. Minisita Mayanja n'abazzaayo ku biragiro by'agamba nti bya President. Kyokka Dr. Kaggwa n'abalemesa okwetaaya ku ttaka lyabwe ekitadde abantu bano mu kusoberwa.